kuluno nkyalemeddwa tegeera munene ki ayagala okunyagulula mu lukujjukujju obuwumbi obukunukira okuwera 40 ku Parliament. Ku mulundi guno kirabika bannamagye be batufuukidde akayinja mu ngatto mu kunyagulula ebyobugagga by'eggwanga. Gwato bakahinda otafiira abadde yakagamba nti ayagala 7.4 billion ku ttaka ly'enjeru ne wameruka yate retired captain mu bitundu by'ekiruhura era nga naye yatwala ettaka lya gavumenti mu lukujjukujju ng'alitemaatemamu era naye yafundikidde ayagala kuliyirirwa. Oyo tannayogera muwendo kigwa ayagala kuliyirirwa. Gubadde teguli ogwo mu Paalamenti y'emu era ne wajja abantu abaclaiminga mbu era UPDF ebabyeko ettaka eriri wathe 140 billion. Ani afuulinga ani mu ggwanga lya Uganda era ani ayagala okunyagulula bannayuganda okubaleka obulere? Bw'atabanga wa ku ntikko yandibanga omu ku abo abamuliraanye era abamwetoolodde. Omanyi bannayuganda emirundi mingi mbagamba nti luno looya lwa mu nnyindo tulina kulwejjaffekka. Tewali muntu ajja kuva Bulaaya newankubadde nga tukaaba nnyo abantu b'e Bulaaya okutuyamba. Kye tulina okufuba okulaba nti tubagamba kwe kulekerawo fundinga enteekateeka yonna eya gavumenti ya Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa. Naye ekyokujja wano ku butaka okutulaga ngeri ki gye tulina okulwaniramu ebyaffe, awo mbagamba mwerimba bannayuganda otuba twerimbye. Abantu 5 bafamire 5 entebe nakola video, I think lwabadde lunaku lwaggulo lwali lwakutaano lwa weekend. Nakola video ng'abantu 5 bagobwa ku ttaka mu bitundu by'entebe ekatabi awo. Naye ng'omuntu abagobako ali omu bw'ati agoba famire 5 ku ttaka eriwerako yiika 15. You can imagine embeera eggwanga Uganda mwe litambulira nga people have lost humanity. Kyovula banga n'ebintu bingi nnyo bikyabeerawo. Nalabyeko akatambi omwana omu ng'agamba nti ye yeebaza Mukama olw'okubeera nti bakadde be bonna baafa takyamenyeka forwardinga ene money mu ggwanga lya Uganda. Can you imagine? Bino ebintu nno bibeerawo abantu babyogera ate nga biva ku ntobo ya mitima gyabwe kubanga they are fed up of the country they are living in. They are fed up completely olw'eggwanga lyabwe Uganda ebikolwa ebirimu. Kakati neewuunya bwe tubanga kahinda otafiire tannaba kuliyirirwa 7.4 billion n'obugwamu ne walabikayo kapiteeni omulala nga naye akyabanja tannaba kuliyirirwa, eno gavumenti ku bwavu bwe tuliko nga na buli mwaka bajeti efuluma tulina kumala kwewola gifulufiiringa, ffe tulina amabanja ag'ebyeya n'ebyeya, ffe tulina amabanja agatubanjibwa agetaaga emyaka kumpi 10 okuliwa. Olwo abantu bano bo banaaliyirirwa ddi? Era bo baali batuddekawo ne babalirira eggwanga Uganda waje erigenda bwe lyeyongerayo bwe liti emyaka 10 okuva kati nga buli mwaka wabaawo okuyaaya n'okukyulupanya. Ate ng'eyali badde abawondera n'okubagoberera IGG yagaanibwa kubanga Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa ayimirira kololo n'amugamba tolondola babbi bange bona abalondola abagenda lekerawo okukola investment mu Uganda batwala ebyobugagga mu mawanga g'e Bulaaya. Ekirungi era kye tubagambira okugamba amawanga g'e Bulaaya ago okuteekawo envumbo ku bakungu ba gavumenti kubanga babadde bulijjo baagufuula mugano nga bwe babba kuno batwala mu mawanga g'e Bulaaya. Bwe bamala okuritayaringa nga baddira ebyobugagga bye babbye wano nga bagenda eri nga beeyagala nga badigidda nga banyumirwa obulamu gw'omunnayuganda ali wano alekeddwa wano olekebwa oli mwavu munnange guba teguli ogwo nga bwe bakomawo bakomawo nga mirambo nga bagenda ku bijje by'abajjajja baabwe awo nga tebalina kye bafiiriddwa ng'obulamu babuwoomeddwa. Kakati gwe ali eyampulira ng'omanyi nti olumirira eggwanga yo Uganda era ng'olyagala okukyuka n'okubeera obulungi njagala okugamba nti the only way out y'ey'okwekolamu omulimu n'okukimanya nti nno tewali agenda kujja kulwanirire okujjako ggengwa weerwaniridde. Ndabye bammemba ba Paalamenti bangi olwaleero nga bwe nabagambye nti bamu bava mu NRM ne bagenda mu MK kubanga they have that mentality nti MK eyinza okuddako. Abalala bavudde mu nupu ne bagenda eyo. I want to tell you one thing, bino byonna bikolebwa kubanga NRM ya manipulating abantu. Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa in particular ya manipulating abantu
kati gwerida wo oba member wa parliament wo olwalero bubanga hope yonna gyolina ogitadde mu ye. My dear brother, njagala okugamba nti kano katandika butandika. Taina kirungi kyagenda kukolera. At the end of the year, ogenda kubeera otunuulira achievement jakuwadde nga teriwo. Akomewo 2026 kwegayirira omwaka lulu naye nga tewali kyomufunyemu. Ebintu bye twogerako day by day tebikolwako, wabula bakanya kubba bubbi. Tuyimbye enguudo, tuyimbye amalwaliro obutabaamu ddagala, tuyimbye amasomero okubeera ku mbeera embi ebitagambika. Ebyo byonna tebikolwako. Tuyimbye akatale k'ebirimu okubeera nga kaagwa, ate nga kitandikira ddala ku nguudo embi. Amamotoka agano n'ebirime mu byalo, amafuta ageekanama byebyo ebireetedde Uganda okubeera nga bifaanana nga bw'eri olwaleero. Therefore munnayuganda munnange, mbagamba nnyo nti nga tekinnagwa wuwo, lwana oyambeko muliraanwo kubanga omuliraano gwokya bbiri. Oluyiira bwe lukwata nga webaka mu nju ya ssubi, my dear, believe me, lujja kutuuka ku njuuyo era ojja kutokomokera mu nju eyo bw'ogiremeramu. Bwe kiba nga kigudde buli wamu ng'obubbi bw'ettaka bufuukidde ddala baana baliwo all over the country bufuuke buvunaanyizibwa bwa buli munnayuganda. Despite the party you come from, bino tebirimu nti tuli bannuupu, bino tebirimu nti tuli ba Forum for Democratic Change, ANT oba ebibiina ebirala nga DP oba NRM. No, eno collective responsibility ya buli munnayuganda okukimanya nti ekigudde ku muganda wo enkya kigenda kugwa wuwo, ekigudde ku muliraano kigenda kugwira ate nga tolina agenda kuyamba. Bw'owulira ab'ekkaramoja nga bakaaba, ab'entebe nga bakaaba, ab'erira nga bakaaba, ab'eggulu nga bakaaba, emubende nga bakaaba, buli wamu nga bakaaba, gw'olina garanti ki nti gwe togenda kukaaba? Garanti ki gy'olina gwe ng'oli mu Uganda oba mu ggwanga ly'erimu mwe bakaabira nti gwe tebagenda kubbako bibyo? Bannamajje mwefudde ekirala. Mwefudde ekirala buli crime gye tuwulira kati eri mumwe. Abalina okupreventinga crime rate okulinnya ate kati be balinnyisa crime rate e Uganda. Mutulemye okutegeera, mulinganga abali mu ggwanga eryammwe. Ffe mutujjemu mu Uganda yaffe kuba mwe muyina amaanyi g'emmundu, buli kimu mwe mukitutte. Ogenda owulira abeekapeka bakaaba, amajje amajje amajje. Ogenda owulira eggulu, amajje amajje amajje. Emubenda amajje. Mwe mwefudde ki? Kati ne buno obuwumbi, ani ali mu kubala okubutwala obuwumbi obukunukiraana nga n'otafiire tannaliyirirwa, nga n'oli kapiteeni oyabbye ffaamu y'ekiruhula tannakolwako? Munnayuganda munnange, ffe katwogere, ogwaffe katugukole. The day you will wake up one day nga rufu yo bagibambuddeko, lw'olimanya nti Uganda teriimu kuboola, lw'oli manya nti Uganda embeera embi teriimu kuboola etuuka ku buli muntu, kekiba nga tova mu famire ya tibuhabulwa. Ebyange byebyabankuumire, nvudde wano tutambudde ne Sheikh Ashraf omulombi w'edduwa, munoonyeeko ku nnamba ye. Akulombera edduwa buli kimu kidde mu nteeko gw'oli bweru wa ggwanga oba Uganda, ajja kuyambako embeera okutereera naddala ekikwatagana ku by'emirimu nga gyekutte. Ebyo byonna abimalanga. Mbaagala nnyo, ugaba bampeera ebikira obugulu bw'eggongolo. Wake up and love your country.